Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Hello. Nyabo, nkulamusizza. Kale ssebo. Njogerako ne Oliver? Essebo. Oliver, yenze Kadima, ndi ku beat wano ne Namayanja ne Kaboggoza. Essebo. Emirimu gyebale? Emirimu tugikolera, nange ndi wano okuwuliriza, ssebo. Weebale okumpuliriza. Kuba tuli wala nnyo mu kyalo Bukomansimbi n'ekiwaaka. Muli Bukomansimbi? Essebo. Katundu ki? Tuli eno Kiryamenvu. Kiryamenvu. Kakati mu buzibu ki bw'olina? Obuzibu alina, mani Kadima, najjako keeyo ne munkubirako ko. Obuzibu bwa mwana. Twakukubirako? Bankubirako ko, naye mwami Kadima, sinafunawo njawulo. Omwana mpozi wagamba akola atya? Azuukuka ekiro, azuukuka ekiro n'aguluka, atambula. Naye mbadde nsaba onzigire, mwami Kadima, esengera awo baddemu bambabulizeeko. Okubuuliza mpozi omwana, ogamba obuzibu buvaawa? Obuzibu bwa mwami. Omwami, taata w'omwana? Essebo. Mpozi kiyabula? Essebo, yabula, naye yalinga abeera awo Kyengera Mugongo, asula kwa Waayi. Kyengera Mugongo, ng'asula wa? Ng'asula kwa Waayi, yalinga dobi. Yali akola mulimu ki? Yali dobi, ssebo. Yali dobi ekyengera? Yali dobi ekyengera. Wayiseewo ebbanga ki kati? Wayiseewo emyaka 10. Emyaka 10 nga temulabagana? Nga tetulabagana, yandeka na lubuto. Omwana ye alina emyaka emeka? Ali mu 10 kati? Era omwana ali myaka 10, agenaweza myaka 10 mu gw'omwenda. Agenda weza emyaka 10 mu gw'omwenda. Ssebo. Omwami ono, gwe mukulowooza ku gwe nga gwe olowooza kiki ki ekyatuukawo mulyoke mwawukane, muleme okuddamu okulabika, okulabagana? Baŋŋamba nti nze bwe natuukayo ne baŋŋamba nti yaliayo agolola ngoye z'abantu n'azookya, ate mbu nga zaali z'abantu nga banene. Mbu nadduka buddusi, naye nga bwomanyi bw'obeera omuntu omu ng'onoonya nga tomanyi. Oyinza n'okunoonya omuntu mu kibuga ng'ali mmanju, naye nga bw'onoonyeza mu miryango nga tomanyi waali. Nga tomanyi waali. Nagendako mbakyamaani, bakyamaani ne baŋŋamba teyeewandiisa, ne ŋŋendako wa landlord we yali. Omu naŋŋamba obupapula bwabula, ne ŋŋendako ewa landlord omuwala we yali yadda, omukyala nti oba omwana akulemereza nze naye. Anti awo ne binnemesa, naye ngezezzaako. Oliver. Wangi. Omwami ono wali tomanyiiko waabwe, bimukwatako, mayitire g'ewaabwe oba ki? Omwami oyo, gamazima, nalina emyaka ndowooza nga 16, nabirabanga kuba nga ebya senior four, naŋŋamba nasomera eno senior six, naye nga alalanga ebyalo sinkwata. Nga Mbarara, Mbarara eri egindi eyibanda eyo? Eiba. Yali munyankole omuze omwami? Yali munyankole. Baali bamuyita ani? Bamuyitanga Lauben Dobbi. Rauben Dobbi, yalinga dobbi w'ekyengera awo? Yalinga dobbi w'ekyengera, nga wakava ku summit, nga ovudde ne ku kyaki, nga weyongedde mu maaso nguddeeyo kwa Waayi. Gye yasulanga eyo? Awo mu kasenseni we yabeeranga. Kati Era nga gwe okutokota natuuka okuzaaliramu omwana, wali okola biki ekyengera ku myaka 16 egyo? Nali mbeera waka, nga nina waka wenkola. Ng'olina wookola awo? Nga nina wenkola, naye n'omukyala naye bambi Mukama 2021. 2021, awo wemwesanga ne Raubeni? Awo wenesanga, kubanga bampanga engoye nzitwaleyo, nga ez'omwami ndowooza bwe tezatukulanga bunagamba zitwalengayo. Omwami nga yagamba ozitwale? Omwami we nali nga nkolayo yangamba nga ezange zitwale wali. Ewa dobbi. Omukyala nga tamanyi kwoza bulungi? Ah, omukyala teyayozanga, yakera nkumakya n'agenda. Naye gwe n'oyoza? Nenjoza. Kati bwe zitaatukulanga, omwami naga nti zitwale wali ewa Raubeni? Saako yaddeawo nenzitwala, saazozaako. Gwe wazitwalangayo butwaze wa dobbi? N'azimwoleza n'azigolera, terampaako nti zooze, teyazimpaako. Ekitegeeza nti engoye ze omwami dobbi ye yazoozanga? Yazoozanga. Kati omwami ng'atunda miti awo ebisegaawo. Awo Raubeni bwe yagambira ebigambo bye? We yaŋŋambira ebigambo bye, ssebo. Kyokola kisaawa zino? Saawa zino ndi mukyalo, ndi mukyalo, ndi mu kutetenkanya, ndabirira abaana, ndi waka. Abaana olina ameka kati? Abaana nina babiri. Olina babiri. Wafumbirwa ewalala? Afumbirwala, naye era munaye nebintangalanamu, kuba nalinanga okunoonya omwami ate nga ndi mubufumbo, ate nga omwami yaba takiriza. Omwami yafunanga ebbuba? Yalinga takikkiriza, naye nga bagendako wano, ate nga omwami takkiriza obufumbo munene, nbubamu nensooka ntetenkanya ndabe. Kati omwami ye ng'alowooza nti Raubeni bw'onaamufuna mujja kuddiŋŋana? Alabika ayinza oba bwe yakirowooza. Kale Oliver bambi, tunaba tufunye ekyo kyetufunye, kasita ozzeemu okunoonya omulundi ogwokubiri. Katusabe Mukama atusaasire. Kale mwami Kadima, webale kukubirako ssebo. Eh, omwana oyo amagezi genja okukuwaamu gali gamu. Essebo. Buli waba agenda okwebaka, musabirengayo ku ssaala. Essebo, munaye saba. Mukwateko mu mutwe, omusabireko. Omanyi teri ssaala esinga ya muzadde. Essebo. Ate naawe omugambe nti okubula kwa taata we si gwe wakuleeta, taata we yabula bubuzi, era ajja kulabika. Essebo. Musule bulungi. Mweraba.